Mungi w'omuntu okuva Bulenebwe yabukereza nkokola okweyiwa mu lubiri lwa Ssaabasajja Mmengo. Okwetaba mu bikujjuko ebimalako omwaka 2022 nga wano beenaasiima n'alabikako eri Obuganda mu kivula ekimanyiddwa ng'enkuuka ekibaawo buli nga 31 Desemba. Olw'ekirwadde kya COVID ekyalumba ensi, enkuuka ebadde emaze emyaka ebiri nga tebaawo. Era omuntu abadde mu lubiri kibadde kyeyolekera ddala nti abadde yeesasuza emyaka ebiri enkuuka nga tebaawo. Muno mubeeramu empaka z'olulimi Oluganda ezitegekebwa leediyo y'Obwakabaka nga n'omuzira mu bazira w'omwaka lwamanyibwa. Nnyonnyole mwe bakola omujungo ogwo mu bujjuvu. Nga zoolekera okuwera 11 n'ekitundu ez'olweggulo, empologoma yayingidde olubiri mu by'okwerinda ebiyitirivu. Olwo namungi w'omuntu eyabadde amulindiridde n'asumulula enduulu. Oluvannyuma nga beenakkalidde ku Nnamulondo, omukolo gwatandise mu butongole. Ssaabasajja yasiimye Katikkiro n'amutuusiza obubaka bwe, mwe yalagidde abantu okwongera okwerinda ekirwadde kya Mukenenya era babeere beegendereza nnyo nga bajaguza okumalako omwaka. Ssaabasajja ayagala mwekuume nga muli balamu. Sirimu tamakwata. Okwongera okulima emmwanyi okweggya mu bwavu, obutyemutyamutya nga babanja ebintu bya Buganda bimu omuteregga bye yasimbyeko essira. Mwongere okulima emmwanyi, tewabaawo abajja ku mmwanyi. Muzirime, tulwanyise obwavu. Ssaabasajja ayagala tusigale nga tuli bumu, tulwanirire ensonga zaffe Ssemasonga ettaano. Ssenkulu wa leediyo y'Obwakabaka yategese enkuuka Vvimba, omukungu Michael Kawooya Mweve, aloopedde Ssemunywa nti ekiragiro ky'okukuuma obutonde bakitaddeko omulaka era n'enkuuka yategekeddwa wansi w'omulamwa gw'okukuuma obutonde. CBS yasazeewo okutuukiza kaweefube ono era yawaddeyo enkuuka okugikozesanga okukunga abantu ba Kabaka, okusimba emiti, okutaasa obutonde mu ngeri ez'enjawulo n'okulaba nga tebasaanyaawo bibira. Bene wano yasiimye n'atikkira omuzira mu bazira w'omwaka 2022 era n'amukwasa ekyapa ky'ettaka lye yawangudde ne cheki ya bukadde 5. Oluvannyuma Ssaabasajja asiimye n'akwata ekisumuluzo n'aggalawo omwaka 2022 era n'aggulirawo abantu b'omwaka 2023. Nze Andrew Sebbira, wano mu lubiri lwa Bene, Emmengo.